wa tata, mwana wa dadi. Olunaku nasoka okuyita rusa ze kulimbo katono mbulwe otulo olw'obunene bwayo. Naye ebiseera ebisinga omuto gy'amanyi enkuba gyetonya. Bwe tuba nga twogera kulimbo ennene kano kana bwana. Olunaku olwaliro mugaziyo obwongo. Njagala nkulage limbo 10 ezisinga obunene mu nsi yonna. Nkidamu, limbo 10 ezisinga obunene mu nsi yonna. Tujja tandika ne limbo eya Crown Hill Cemetery enesangibwa Indianapolis mu ggwanga lya America. Etudde ku ika 374. Bakagiziikamu abantu 18,815 n'omusobyo. Mu kifo eky'omwenda mulimu limbo eya Zetrafriedhof enesangibwa mu ggwanga erya Austria e Vienna. Etudde ku ika z'ettaka 509. Yakaziikibwamu abantu 333. Tujja kuddako limbo eya Arlington National Cemetery esangibwa mu ggwanga erya America mu Arlington County. Enetudde ku bwagagavu bwa ika 624. Ezikiddwamu abantu abasoba 240. Mu kifo ekiddako eky'omusanvu waliwo limbo esangibwa mu ggwanga erya America mu Ohio. Bagiyita Spring Grove Cemetery etudde ku bwagagavu bwa ika 733. Eno yakaziikibwamu abantu 223,015. Limbo eddako obunene ye ya Rookwood Cemetery esangibwa mu ggwanga erya Australia e Sydney. Eno etudde ku bwagagavu bwa ika 691. Yakaziikibwamu abantu akakadde kalamba n'omusobyo. Mwana wa tata, limbo eddako bagiyita Karakamet Cemetery esangibwa Istanbul mu ggwanga erya Turkey. Eno etudde ku bwagagavu bwa ika 75. Eka 75 yakaziikibwamu abantu akakadde kalamba n'omusobyo. Mu kifo eky'okuna mulimu Oldsdorf Cemetery esangibwa German. Eno etudde ku bwagagavu bwa eka 996. Yakaziikibwamu abantu 225,000. Mu kifo eky'okusatu mulimu limbo eya Abraham Lincoln National Cemetery etudde ku eka 982. Eno yakaziikibwamu abantu 600,000 joka. Mu kifo eky'okubiri mulimu Calverton National Cemetery esangibwa mu ggwanga erya America e Calverton, New York. Etudde ku bwagagavu bwa ika 1045. Yakaziikibwamu abantu 221,012. Mu kifo ekisooka limbo esinga obunene ye ya Najaf limbo, abamu gye bayita Uwad al-Salam, esangibwa mu ggwanga erya Iraq. Tewali amanyi lwe yatandikibwawo. Eno gy'olaba yakaziikibwamu awo nga sinatuukawo. Limbo obulimbo etudde ku bwagagavu bwa eka 2,266. Limbo emu etudde ku bwagagavu bwa eka 2,266. Ku lwaliro yakaziikibwamu abantu abasoba mu bukadde 5. Olunaku olw'enkya ngenda gikuwa yonna. Mwana wa tata, lusa ze kazukulu. Ndese ekomera erisinga obwagoga mu nsi yonna. Ekomera erisinga obunene mu nsi yonna lirya Rikers Island. Lisangibwa New York mu ggwanga erya America. Kazinga naye nga bakafuula ekomera. Lyaggulwawo mwaka 1983. Liddukanyizibwa ba New York City Department of Correction era nga eriyo buli muntu azizza omusango. Mu kkomera lino erisinga obunene mu nsi yonna, ebitundu 85 ku buli 10 ku basibe abakuumirwayo babeera ku alimanda oba babeera bazizza emisango emitono ku bibonerezo ebimpimpi. Mu kkomera lino erya Rikers Island nakugambye nti kazinga bakawulamu amakomera ag'enjawulo 10 omusibirwa abantu okusinziira ku misango gyabwe na biki bye babeera bakoze. Mu kkomera lino lirimu amasomero, basaamu amalwaliro, mulimu ebisaabo by'omupiira, awasabirwa, mulimu zi gym, lirimu amaduuka, lirimu saloon, lirimu bakery, lirimu abebyalani, lirimu weboleza emmotoka. Komera ojja kumbuza nti lyenkana wa? Bazze baligaziya olw'obwetaavu obuliwo. Lyali lyayika 9. Ku lwaleero lyayika 413. Lirimu abasibe abasoba 110.
buli lunaku lifuna abasibe abasoba mutwala omulamba. Lirimu abasirikale 9 abalikolamu. Likolwamu abantu ba bulijjo 10 mu 5. Kakati mwebuuza, babaliisaki abo bonna? Buli mwaka lisasanyizibwako obukadde bwa dola eza Amerika 8 mu 6. Muza Uganda lisasanyizibwako obuse 3 n'obuwumbi 14 mu 6 n'obukadde 9 mu 3. Sente ezisasanyizibwa ku kukomera obukomera buli mwaka zirisa ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala okumala emyaka 7. Nkimanyi nti abasinga mwali mulidde eggwanga erya Singapore. Obadde okimanyi nti erimu ku mawanga aganyuma okuliramu obulamu olwagga bulungi bw'ebizimbe n'eziwoteri eziriyo. Wanji, obadde okimanyi nti Singapore limu ku mawanga agawoma okuliramu obulamu. Ng'oli ne bwaba nga yakukyaye n'omutwala e Singapore, mugenda okudda nga mugenda mu mbaga. Kakati olunaku olwaleero mugaziye obwongo, ndese mu ku woteri ezisinga okuba ezakatawe mu nsi yonna. Eno sindala ye ya Marina Bay Sands. Eno woteri gy'olaba abantu abasinga bagyewuunya. Yazimbibwa ng'eriko ttawa 3 oba zikalina 3, naye nga buli kalina bw'ogituukamu ogamba nti ndi waka. Eno gy'olaba waggulu waayo ate bateekayo amaka amalala. Bw'olinnya n'otuuka oyinza okulooza nti oyingidde ekyalo ekirala. Baateekayo Sky Park oba akazinga akalirwamu obulamu akali mu bwengula akatudde ku futi 10 mu 12. Bw'obeerayo obeera ku futi 10 mu 12. Kuno kwe batuuza swimming pool gali kwoleka ya futi 49. Waggulu ku kazinga si mu woteri wabula kazinga ngako walina obusobozi ogendayo abantu 3,900. Eno resort yonna nga bw'ogiraba eriko hectares 20, zino ze eka ez'ettaka 50. Oyinza okulowooza nti bamaze? Apaana. Omwaka 2019 baalangirira enteekateeka ez'okwongerako obuwumbi bwa dola za Amerika 3 n'obukadde 3 ogigaziya. Eno gy'olaba bagenda kwongerako kalina ey'okuna ng'erina arena etuuza abantu 1,500. Egenda kubaamu ebisenge 10. Kati ojja kwebuuza nti mu kaseera kano woteri eno erimu ebisenge bimeka? Woteri gye twogerako eya Marina Bay Sands erimu ebisenge ebisulwamu 2,500. Eno gy'olaba ng'ovudde okubeerako woteri ne kasino eriko Art Science Museum ne Convention Center etuuza abantu 4,500. Buli kalina gy'olaba wano eriko emyaliro 5. Theater yokka gye balina gye balabira emizannyo gyabwe n'ebirala etuuza abantu 2,015. Kati nkimanyi mwebuuza nti woteri gy'otuwaanira abasajja baagisaako ssente mmeka okugizimba? Muganda wange, Marina Bay Sands eyo gy'olaba ku screen yo gwali ku BBS ogisanga Singapore. Abasajja baagisaako obuwumbi bwa dola za Amerika 6 n'obukadde 8 mu 8. Muza Uganda yawemeta trillion 2 mu 4 n'obuwumbi 18 mu 3 n'obukadde 2. Kitegeeza nti ssente ezazimba woteri eno gali kwoleka zirisa ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala okumala emyaka 7. Abasajja bazizimba mu woteri. Ndese mugo gwa gaali. Muganda wange, bwe tuba nga twogera ku mawanga agakola enziga, South Korea eri mwago, newankubadde nga motoka zaayo tezikyaka nnyo olw'ebbeeyi kwe bazitundira. Kati rero mugaziye obwongo, ndese emmotoka kapyata Model 2022. Eno sindala ye ya Kia EV6. Emmotoka gy'olaba eno abasajja baagitaddeko obwongo bwonna obw'enjawulo. Eyina V800 charging capacity ate ng'esobola okwecharginga nga bw'etambula. Eno baagitaddeko kamera ezigiraba okugyetooloola buli wamu. Eyina sisitimu yayo omuli remote controlled parking, ogiteeka buteesa awo n'ogisimba w'oyagala ng'onyiga mapeesa ne remote. Erina safety technology ow'enjawulo okuli lane follow assist, osobola okugisettinga nga teva mu lunyiriri mw'etambulira. Tekoma ku ekyo, eyina highway driving assist 2, osobola okugisettinga ne webaka ne yevuga. Eyina auto lane changing,
esobola okukyusa yokka neva muleni mweba detambulira nedda muleni endala. Muganda wange motoka gye twogerako eya Kia EV6 tekoma kwebyo eina collision avoidance. Bwe sensinga nti egenda kutomera yes bomulundi gumu eina safe exit assist. Singo bangu olimu kuva wa parking ne sensinga nti oina gwogenda okona ekaba bwe raba ng'okiremeddeko nga yesiba oba n'okuzikira. Mwana wa tata, ojja kwebuza nti omusajja ki eyawunda emmotoka eno nga bw'ogiraba guno muggo gwa nziga. Njagala otunulira amataala amasande agataaka wabula ag'emoola obwemozi. Yadizayiningibwa omusajja Karim Habib munda waayo ate wabweru waayo yadizayiningibwa Jochen Paishen bonna ba South Korea. Zirina batule ezaawukana okuva ku ya kilowatt hour 5.8 okutuuka ku ya kilowatt hour 7.74 za lithium ion polymer. Eni motoka singebanga echarginze nejula amasanyalaze gebereeta deko galina obusobozi okugitambuza kilomita 5.10 ekitegeeza nti gajijye Kampala ne gajitwale Masaka ne gajikomyawo e Kampala ne gajizaayo Masaka ne gajikomyawo ne gajizaayo ng'ekyatambula. Ezitowa wakati wa kilo 1825 ne kilo 2255 erina obusobozi okutolontoka kilomita 185 buli ssaawa. Nkimanyi nti mwebuuza emmotoka gy'otugamba eya Kia EV6 egula sente mmeka? Mwana wa tata, kana akamotoka kolaba nga kapya nga bwe kali modo 2022 kagula yuro za Bulaya 5,012 8,092 muza Uganda nga tekuli musolo nga tekuli zigireta egula obukadde bw'eza kuno 2008 ngotadde ko musolo nezigireta egwera mu bina. Mbasibudde.